Ebirime ebyoleseddwa abalimi abaleeteddwa ab'ekitongole kya NAADS mu mwoleso gw'ebyobulimi oguyindira mu Gakira byongedde okusamaliza abagenda mu mwoleso guno. Omwoleso guno gwe gw'omulundi ogwa 23 era nga gubadde gukwatiridde abantu omubadde n'abaana b'amasomero. Omulimu gwaffe omunene kwe kuwa abantu baffe ensajja w'enzimba. Aba NAADS basomeseza abayizi ebintu eby'enjawulo n'okusingira ddala abakola essomo ery'ebyobulimi kiyita agulikalitya. Kadiandra, sunflower. Basomeseza engeri y'okusogola omubisi mu bibala eby'enjawulo, ennima y'emmwanyi, wayini akolebwa mu matooke n'ebirala. So at the end of the day, my home will be what? Will be dry. Abantu era bawuniikiridde bwe balabye ebimu ku birime ebyakula ne biwola, enkota z'amatooke n'ebirala. Be keeping as a business. Abamu ku balimi basiimye aba NAADS okubawa ensigo mwe baalima ebintu bino byebyoleseza. Ku nsigo ez'ebitooke bya fiya ne kavendusi ne kilomita 5 neetuwa n'ensigo za kasooli. Abayizi n'abalimi abazze okulaba ebyoleseddwa boogeddeko ne Bukedde TV. Simanyi nyenze mbiyiga oloka ngenda mu misomo enjita ndigana mu somo ne batusomesa ne nkomawo ne mbisomesa abatuze. Omwogezi w'enteekateeka NAADS Kazigati Grace ategeeza nti ebirime ebisinga ebyoleseddwa ku mulundi guno bivudde mu nsigo ze baagaba. Ne baleeta emicungwa, ne baleeta emiyembe, kwolesa kiki kye bajjeemu mu buyambi bwa NAADS. Ye minisita omubeezi ow'amazzi Ronald Kibuule ategeeza nga gavumenti bw'egenda okwongera okusomesa abavubuka ebyemikono ku buweereera abalimu okusoma okusobola okubaako bye bakola mu nsi muno. Tugenda kuyambako abavubuka abaasoma diguri ezitafuna mirimu baddeyo basome skills. Abyogeredde okusomero lya gavumenti era akasawo SS Kayunga bw'abadde yeetabye ku mpaka z'okuyimba. Agambye nti ekiresa ebbula y'emirimu mu bavubuka abasomye ekyo ekyokuba nti bangi beesamba amasomo ga sayansi ate nga ge galiko emirimu emyangu okufuna. Kubanga sayansi ekkubo ly'emirimu, wanomulira dokita kumanya talina mulimu awo tokola nsobi bwenna abaana bwe bagenda funa emirimu Uganda abasomye sayansi. Ekizibu ekiriwo aba arts emirimu gyabwe tegirabika. Oluvannyuma ate mivuunike mu kifo wagenda okuzimbirwa ekizimbe omunaasomera amasomo ga sayansi kiyita laboratory nga kyakumalawo obukadde 12. Omukulu w'essomero lino Haji Muzami Mukwazampola yeeraliikiridde olw'embeera ekizimbe mwe basomeseza essomo lya sayansi gye kirimu nga kyazimbibwa mu mwaka gwa 1995.